Oluvannyuma lw'oluzannya olusooka olw'empya masaza ga Buganda okukomekerezebwa ku Sande ewedde eggulo akakiiko akategese nga kakulembeddwa mu ssentebe waako Sulaiman Ssejjengo wamu ne Minisita y'ebyemizannyo Mmengo Oweekitiibwa Henry Ssekabembe basisinkanye abakungu ba ttiimu z'amasaza zonna 18 ng'olukiiko lwatudde mu kkooti ya Kisekwe Mmengo. Ensonga abakungu ba ttiimu z'amasaza gye basinze okwesibako yabadde ya Namula ya Badifuli gye bagamba nti yakibuggwa ennyo nga bagamba nti ebiseera ebisinga obungi gyesinga okuvaako effujjo n'okulwana kw'abawagizi. Minisita y'ebyemizannyo Mmengo Oweekitiibwa Henry Ssekabembe wamu ne ssentebe w'akakiiko akateeka empya gy'amasaza ga Buganda boogedde ku lukiiko. Njagala okutegeeza Obuganda bwonna nga sitya nti tewali kijja kutulemesa okuwera essaza lyonna gye tunaanoonyerezaako nga lye lyetabye era lyakoze enteekateeka ne likuŋŋaanya emiggo ne likola buli kimu kyonna okwetaba mu kulwanira ku bisaawe. Abantu bagende babeere nga bafuna obujulizi naddala nga ebifaananyi by'abantu ngaolwo teyanywedde ate singa ngeina ekifaananyi ekiraga omuzannyi yakutte mupiira oba yakutte omupiira ne batagaba penalty ng'olina ekifaananyi ekiraga. Oluzannyi olw'okubiri lusuubirwa okutandika omwezi ogujja nga Gomba beba champion w'empaka zino omwaka oguwedde. Mu muzannyo gw'okubaka ttiimu y'eggwanga ya Sequence enkya lw'eyingira mu nkambi ku Matawdu Hotel e Namugongo. Ku bazannyi 15 abagenda mu nkambi 12 abanaabeera ku mutindo omulungi be bajja kukiikirira eggwanga mu mpaka ez'okusunsulamu amanga agalizannya mpaka ez'ensi yonna. Kapitaani wa ttiimu Peace Proskofia azannya mu kulaabu ya Rompra mu Bungereza asobola okwegatta ku ttiimu ku lw'okusatula wiiki ejja. Abantu betutaddemu oba betulondeddemu bebo be balina okukola kyetwetaaga okulaba nti Uganda ekulufayinga. Empaka z'okusunsulamu zaakwera mu kibuga Lusaka ekya Zambia omwezi ogujja nga Uganda yakuvuganya n'amawanga amalala 6 ng'ensi ebbiri ezinaasinga zakutya mbutereevu okukiikirira Africa mu mpaka z'ensi yonna eza Netball World Cup omwaka ogujja mu Bungereza nga South Africa ne Malawi ze zaayitamu edda. Ate okuva ku disitulikiti y'e Butambala abaaliko abayizi ku ssomero lya Butawuka Magezi Ntake SS bayise mu byemizannyo okutongoza kaweefube waabwe okusonda ssente okuwagira emirimu gy'essomero. Mu mupiira ogwazannyiddwa wakati w'abasomesa wamu n'abaaliko abayizi baabwe abasomesa baameza abaaliko abayizi baabwe ku ggoolo 3-1.